TV kujamate kuno okulabula kugenda eri bakadama basekadama abantu abagenda okulambula e Saudi Arabia abeetegeka okubeera nga bagendayo ng'abalambuzi ne bannayuganda mwenna abeetegeka okugenda e Saudi Arabia yayisizza ekiragiro ekigamba nti omuntu yenna banaakwata nga tayina masiki face mask buno bu mask bwetuteekako obutangira obulwadde bwa corona bagenda mukuba fayini ya riyal 10. Bagenda mukuba fayini ya SR 10. Olukumi olwo tugambe ekitono ennyo oba tugayizi nze okuba ya miliyoni ng'emu eya wano. Bakadama mukimanyi mukolera olwenda abamu mukolera olukumi. Bwe banaakusanga ng'otaayaaya ng'otambula nga toyina masiki bagenda kukuba fayini ya 10. Kati wano we ŋŋambira bakadama mwegendereze bakadama abagenda okubeera nga musuulayo kasasiro olaba nga kabanga katono kugenda bugenzi wali na kukomawo naye k'onoogenda bw'oti ne bageza ne bakukwata ogenda kuba ng'osasula omusaala gwogwo omwezi gwonna. Ate ng'okukuba yinza n'okuteeka ebibonerezo ebirala ne bakubaaninga n'okubeera nga odda e Saudi Arabia kugamba nti bano bagamba nti fayini 10 naye ate omugwira oyinza okubeera nga bajja kuteekako obukwakkulizo obulala nga bwe mukimanyi nti omuntu yenna ng'oli mugwira mu nsi fayini ebeerawo naye ate ggwe bingi omugwira bayinza okubeera nga bakuteerako n'akakwakkulizo akalala. So tweyongera okubiriza bakadama sekadama bonna bannayuganda bagende Saudi Arabia mubeere nga mutiikako face mask kasita banakkwata ojja kuba olugwamu togamba nti tetwakugamba masiki ya buwaze e Saudi Arabia bava ku bino ebyeuganda bagamba muteekeko masiki omuntu n'avaayo nga tagitaddeeko naye e Saudi kyamaze okuyita ti face mask ne bakusanga nga tolina face mask olwo 10 bw'oba ogenda okusasula ye fayini gye bagenda gye baba bagenda okukuwa ng'ate kye muyina okumanya nti waliwo system eyazze eri Saudi Arabia empya nti waliwo cameras ezikwata abantu abataddeeko face mask n'abantu be bataddewo okubeera nga bakwata kasita banakukwata n'obeera mu vidiyo eyo bayinza okukwata nga tategedde ogenze kusobola kasasiro bajja kujja buzzi ku mulyango bakonkone bakulage vidiyo nga toyinaako masiki totaddeko face mask era ojja kusasula. So si gamba nti bajja bwe babeera tebakwatidde mu kkubo n'obeera ng'otambudde nga togiyina ojja kubeera ng'omanyi nti omazeeko baddembe okujja ne vidiyo ne bakulaga nti masiki ogiraba wadde togiyina. So tubagamba mwegendereze nnyo tubalabudde fayini ey'obutambala face mask ya SR 10.